Omukuru Shafiq Mwanyisiro Jebaleko Kale sewe nawe Jebaleko Uli mkaka mnyo Na ye simayi brache nsi ya kufukile zike Uli yao nange cheshe nevuza mkama wangu Kuhanga amazima Embe razo Ngiri joyo gira mnebi okulabe nabe nabila gira dadanti uli mungu mkaka Na ye nsi ya kufukile zike Ate nola babali shapu Chino chili chili ngamatu bajitamu kale kati soko mbulirimu nse mbuzi wuchi ah twale wa mwamina sifu na tuine nsonga zetu mali zituli mukumaliza nete zagenda bulungi nsonga zani nani nani abali zilimu nsonga zaimu wala babiri kusana ngene mwamina sifu umuwala yani nani Mwala patience ni blessing. Baganda wa? Neda. Mkusoka tuwali inga wa classmates ni Sikanezi binda kumutende omula ni omu nafuka mshara wa angira tuwema na mvako ni mba kana ni omula la. Nguli muzanyi, murunji, notono, hale nofu na omula la. Siwo chitutenti chitu. Uriye yamvako nange ninonye kubidara. Nane kubone yakuvako. Patience. Omenga okay, mwari ba student. Ye. Nobera ne patience. Ne mwagarana. Ye. Na kuvako. Na fumbire warara. Ya fumbire. Of course te wali ngo bufumbo nenga womanyi mbira za bavubuka. Nisa ule ukwe ya gani mkulabi yonina ngei ya wafumbo ni inga tiwali ya chimanyiko. Nga mchikula mga mga. Kati guwajyo utio kwa atagane na ye. Patience. Of course tuwava mba zade. Zade wa funa wa mikwano. Kupangi se nyumba wavili. Ngawe mikwano ilanga zade tuwa stuli wa mikwano. Pyo wali ngendo zeo kutambula lunako ate tugende kusomera tugende waka. Kati olokuba twesanga nti tutandise okubeera wamu tetuli ba Luganda. Nitandika okwagala na mpola mpola naye ebyavaamu tebyali birungi. Ku munani yakyawa munno. Kyamazima peshe yankyawa. Leero kkiriza. Asaba tebakkiriza buli omu aganze yakyawa. Peshe ya kuchawa. Bwenzi bwe bakuchaya. Kuye byayogera ne byakola. Olwokuba embeera teyali nnungi. Nze ndaba nga kye kyankyaya. Bwavu bwe yatya. Oba si ekyo nga muzeeyi gwe munnaaye nti ye tagumiikiriza. Peshe yafaanana atya. Njagala nanyi mulabeko waafaanana. Oyo yakulumya omutwe ebiseera ebyo. Wali awo si muwala mubi mulungi. Naye nga bye bano bye bayita bannaluwali oba tomukutte bulungi. Kati aha peshe mawulidde waliwo gwe wayogeddeko blessing ate ye yajja atyamu mu kifaananyi. Nga omanyi kale twali tusoma embeera ng'eri mu kunyiga sikyetegwira nga omanyi abaana mweraba. Tukia nambu za storage mbela chifiki na kutumishi ngate yori musiri. Nita nikuwa kwenye miza mpola mpola ujefe kwa anila. Na hata sanga buzibu muunze. Nga nge wisabu musanga mwe mtusara utu pata gani. Na wila nga nyamba kwa mvyo kusasura renti. Kuvamba za debe. Na unitu kwa hata gana ngori ya ndekao. Nitu waga na wekutu ya mpola mpola. Wabarabara mwalo za mwade mwenye banga linka na vita. Juweze nge miti itano. Itano. Mwabado wera na ye waka? Ndantani chokuwa na ye waka jige miti ina. Wali wali wa mugoba? Yari ya gena. Te yafuna ya msajja jiaraga? Yari ya genzi wa msajja. Richard. Nga kusinza lavu nesinga. Chilabika wechari. Kati, ugo kufuno mkazi wa mula lodi.
mwali wawe wakanga muri nga bafumbo oba just boyfriend girlfriend ya boyfriend girlfriend naye nga tutegeeragana nnyo namusaba mubere mwenna okay kitegeeza toyina mu mwana sina ne muri toyina mu mwana oli musanga yali wakubaawo naye ala kuba twayite tukyetebekedde twamujjamu nga bwekyali bazadde baleme kukimanya kuba twavaayo tulize kusoma ng'abaana bakuze nga beeraba nga tulinga baluganda mwajja kusoma kati briefly mudakiika nga bbiri oba ssatu sooka onyumizeemukko obulamu bwammwe obwasookera ddala ng'okubeera ne patience awo then n'ekyabaawulawo katono kankweddakiika nga ssatu mbuliremukko kyatandika kitya gye twakulira abazadde bange baali mikwano nnyo babazadde ba patience naffe ne tujja tukulanga kale tweraba tukize tweraba mu bufunze tulinga abaluganda naye nga tubeerangako wamu kati gye tusomedde yonna tutuka okuba nti tugenda ku college college katuba tukuzeekuzeemu lwakuba tukuze n'ekifaananyi tulinga abooluganda abazadde tebatutya kubeera ffenna tebatuzuulanga mu mbeera kale tujja tuteesaganya ne patience nti nnaye kale gye tusomera si wala naye ebizibu by'okutambula ekiro kukeera ku makya nnyo atekomawo kiro tuyinza okutawaananga buli lunaku nti olaba otya we tupangisaayo akaziga ka layisi nga tuliriddemu abazadde mpolampola ne tulaba naye teyali mubi ng'ategeeza ababe nga nange ntegeeza abaana kaali ka mitwalo kkumi kati ne tukkaanya naye aleeteko etaano nange neteko etaano ekyo nekiyitawo obulungi netutandika kati tujja tubeera babiri ng'obamanyi twali tetubeerangako ffenna mu nnyumba emu tujja tukulamu emize naffe gye tutamanyi tutandika okwegombagana twebuuliddemu kale ng'obamanyi embeera kuba gye tutwala tukuzeekuze ne tujja tutta ekyama nga bazadde tebakimanyi kati peshe naye n'atandika emize emibi atambulatambula ekiro atandise okuba nga yeefasa abasajja mubuliramu naye nga musika tajja wampaka kati munnaye teyalwa nga ajja afuna olubuto kyantiisa nnyo naye kyamukwanga kuba ekifaananyi kye twavaamu bazadde kyali kirala ng'okululeka okulukuza kijja kuba tekirala tusalawo tuluggyemu nakyo nekigenda bulungi tweriya bulungi kaesewo mukama wange kati embeera we yatabukira we wano lumu tuteesa tugendeko ku biiki n'emikwano gyaffe kulya ku sente nga ndaba atandise okuzaala kugaana nga njagala muvimbiseemu kugamba mulageko ku levu kale asale puleesa kati levu kuyiwa senta kakasente naye weesobola nakole tezaali obulungi kati ewaava olutalo lusinzigu oba abaawula buwamiya lwava kuki tuba twali ku biiki eyo kale nga bamanyi si twalina sente bulungi twali twavudde waka nga twalidde bulungi emmere yaffe nga byakweyiya mmere kikaki kaali kakomando mu bufunzi abatakitegeeraaagala mulaga ku levo era kunze yali levo olwensonga nali simutwalangayokko kati ngaomanyi nti twali tuvuddeyo tusibye enkoko tetutuka ku biiki ate enkokot oli muzimbu nedda kale twabeyo twepakidde bulungi munsonga y'olubuto nga tulidde bulungi n'olubuto waluyiwa enkokoto isebe waleme kubaawo kituli kyonna kakuti yaleme kwekyanga kaakati embeera y'okulya ebirowoozo ebyemisana ku biiki etuuka kati tulinaamu kati nga omanyi ye muwala nze nasalawo n'engoma n'entambulatambulamu eyenjala n'emuyisawo byera n'afuna obuzibu awo muzira kisajja yava yali mwami richard
nti yali mubi nga amukwata kwata nga amutwala mu restaurant ku beachi nga muya byakulya yobeeyi kati nva gye nvudde mbasanga bali babiri ng'obumanyi neekyanga mpulira ebbuba ndaba bali mu luboozi basekaaseka tekuyombagana ne Richard ne batutaasa mangu wali toteeseteese kumugulira byakulya ku beachi tekyali mu nteekateeka zo naye nga si kwagala naye yaliakibawo siriki akati yanziramu nzunga gyengwira ku kyana kiwala nange munaine endoba okukwatagana nakyo nkisaba ennamba nga womanyi kati mba nkyali awo mbivuddeko nkubira essimu simulaba baŋŋamba aŋŋamba nti nze nnaye ndi eno ndi mukutambulatambula mukunze ate otambula naani nti ndina Richard nga nkifuula ize obusungu bunzijira mmaze kuva ku ssimu nsalawo nnumbe gy'ali kati bufuli Richard yakwana omukazi wo nze mukulaba okwangu kyaka we yamugulira ebyokulya yamugyako ennamba oba kati ebitu kale ne bakwatagana mangu kati nze mukuddamu okuzunga nibaddamu ne babakana mukubira essimu nga ŋŋamba yatalimu Richard kati mbasangeyo ku lubalama nyangu yawo nkutte Richard mukubyemu ayo bikonde abaserikale bazze ndaba Richard anninyiridde mmazeeyo abaserikale batutaasizza nepesha nefuulira alaga nti ndi mukuba boyfriend we ani boyfriend we olaga ye Richard nze nali nkuba ate n'agamba nti oli boyfriend we ebigambo kyo byakozesa ebyamutengula amaanyi nange byanneewunyisa kakkana bansibyemu awo n'okugulu bakukubye lwa mukazi mukwano gyange ne bayeteesateesa ne banzijayo Richard yete yali mukwano gwo awalolindi ayita kyali kyeyali akoze mukaba okwangu kati munayewo ebityo kyekyababula ebiseera ebyo Richard kukwana patience kyekyatwawula kati patience akomawo atya mu bulamu obwo ki ekyamuleetera okudda bwe twava ku biici eyo nze nali ndi awo ng'akomyewo ewaka lwa nsonga omuntu gwe yali abakanye naye yalina omukazi n'omwana Richard nga tebyagenda bulungi kati munnaaye nange ekyambuukako abaka kamanyiro k'abakyala mba ndi gipapangisa abakanye n'emikwano gyange ndowooza bamugumizza bazze bampooyawooya mbaganze munnaaye siri mwetefuteefu kusula n'oyo ndeemu ko ye kati omanyi fiiki kakkana ko nze ate ntya kyakoze temukiraba ko bo kale yesi yakubuddemu yakulaze takyakwagala naye ate gwe wava naye waabwe wafuna ekizibu gwe osookerwako okubuuzibwa ensonga ki yabadde ki nkirowoozaamu neera nga siri mu mativu nze mutima gunnuma muli kiyankoze tekijja twafundikira era mulese n'asolayo waka kubeera ennyumba twagipangisa babiri kati munnaaye munkeera era Richard addamu amukubira essimu Richard kati nga basisinkana ndowooza ewantu ng'omanyi engeri abakazi gye beesibako ndowooza mukemyekemye oba bateesezza baddemu babeeko gye bapangisa olw'ensonga yamubuuza kati njagala waneena ng'omukyala oyo akomyewo okudda mu bulamu bwammwe ng'obeera ne blessing kakati kituufu yagenda ne Richard ngabaako gye babeera kati nga omanyi era emize egyo oba yakyankanya Richard oba Richard yamukyankanya ne Richard n'amusuulawo kati olwajjukira ew'okudda nange mba ndi awo nga zimuleesi ngamba omanyi fiiki kale ebyaliwo byaliwo naye sina wakubeera njagala kuddamu kubeera naawe wano kubona tekikisoboka nimugamba wagenda ne Richard ng'omanyi asobola okumalira buli kimu kati ate nze onjagazaaki
Mama,
ninga muganda wa Shafiki tulinga ba Uganda tichina buzibu ennyumba eri mu rooms nyingi so kubera mu room yaye nabo nga bakole ebyawe nsiga inako nati ya mugamba nti uyo musajja yankoze sako yangeza ya chimuraga okay ndaye sikura nga Yesu langa yani yo kubalo yajja nini mejituuza watu biki bya kulivwa buze mbele atulugunya nnyo munne Blessi ngi amvume nja neguru amchokoza tavide de kwecho nanga nchokoza mumira nga omanyi ayambala mini alinga yewe okwambala mini aba kuchokozizo madde manyi buli omuntu abage na kutulugunya Blessi mu bwongo abage na mchokoza mungeri kugamba kati gwe okulaba ko bulabi chiki Blessi chimuruma nyizo kubanze nga nja kuchitwalira one kati Blessing yabajja kulowooza oba ng'omanyi naawe naye abatateridde kati kiki kyoyagala saawe mukikolera mbadde njagala tulage tubenga abalaga obujulizi eri maama Pesha ebintu byajja akola ejjogo lyatutaddeko engeri gyatiizinawo munne engeri gyatusumbuwamu yatuuma yonna kugamba maama we tugamba ne waanaatuka okumanya nti neyagalako ne Pesha ne tujja mu lubuto nga tekikyamalanga kugamba mwina yeka jini atukwe chisela gamenti Shafiki ukweso nyuma mwala wa ngambi yali yeta asa yali ya wone chetu Mwapesho tu chama aga chama zima hii ya anketa bo mtu nuna tunabot mblesi mwalabi ya dalambo tu fani yali ya chasi nzo kwa agara wadoli ya kuchara mblesi ni bami ya njagala yali ya dala tasobola kuchiti ingako tasobola Gugu ategeera Reka abakadde najja obere nawe. Nawo mwetaaga. Yali agala muwasa. Gito mujanga muluto na rumu. Tujanga mu. Kati kwegamba oyagala. Ufuna obukaka funa obujulizi. Bw'osobola olaga abazadde. Obadaye mutufu ono muwala wammwe. Kino nakyo kwegamba geno mmanya biri nti n'omwayagala nako. Omujja muno olubuto nekirikikyamumalira nga bino ebiriwo biraga nti mutufu muntu mubi musobola funa eddembe kati n'ennyumba babagamba gibeeramu paka ddi tiyatuwavudde kuba yagamba muzeeyi maama nti mutabani wo nze mulese munnaayo bw'anaafuna ngawagaziwa sibalina akawuzi bambi kati ekyo gwe kyoyagala okufuna bujulizi bulaga nti oli yeeyisa bubi abatulugunya gwe n'omukyala w'omwesigwa gy'oli kale nonno sina mbuzibu kyenaaba ntegedde oba kyenaaba nfunye nekikugamba esebe mukama wange kale nsanyusa okukusanga tubale kumpa omukisa kwogera naawe ndowooza olewe binaagenda naye bintu by'obufumbo bitandise oli muto tandise okukuluba n'okuyiriba simanje binaggwera anti era bagamba muzeeyi nti etutu muna erifu mitayi kyali tto ogedde bubi baaba ekiki erikifu mita etutu buli mukazi abeerako netutu nerifu mita si bwe nti bwengambye ngambye etutu erifu mita likyali tto kikali kiba amakulu gaakyo buli mbeera ogitandika era ng'okyali era oyiga mangu mbadde nze nkitegedde ddala mbadde manyi ettutu kyekiridde ebbeere nti weriba tuliba lifumita kale awo kitereezeza bulungi